Bulirucha ate mwatu ye jeno yoweri tibwabura Museveni obudde bweyongera kudda kubunnaabwo oluvannyuma ate olw'omukulu Bobi Wine okusalawo okubanga ate aganye okuzikiza kyaddaaki ate mwatu ayongedde okubanga afuna strategy empya oba obukodyo obupya ogezaako okunafuya jeno yoweri tibwabura Museveni n'okumukutulako amagulu agamuwa ensimbi bw'alagidde bannayuganda bonna ate mwatu besoge ekibanja ekya Twitter ate mwatu ku PROJOURN media tuba tuyingiddewo na gamba video soka no jilikinga ate mwatu no jiulira mpaka lwigwako no commentinga endowooza yo Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain tuba gamba mwebali kubanga ate ku mukutu kwe muli mbajukiza abantu batandise okusonda okuba kengeri gye bajeyo abaana wali mu detention center ez'enjawulo mwebali bakwatibwa naddala abawala abasinga era nga grupu egenda okusooka bagenda kusooka kujjayo bana abaana abali obubi abaana abalwadde bagenda kusooka babajjeyo naye nga katasi ova mukulu Bobi Wine yes ebyongo bitadde ku bali ate ye yeyongedde okubanga ate mwatu ate kakazito kujjeno Yoweri Tibwabura Museveni olunaku olweggulo bwe yavuddeyo n'alangirira n'agamba nti ekibanja ekya Twitter mwatu atekyo kyanjawulo nnyo ku kibanja ekya Facebook omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti buli lwe mubeera ku kibanja kiri ne mutaginga abakulu bali abakulu message bazira ba direct nga wogiwandise mwatu wagisoma ekitali ku Facebook era omukulu Bobi Wine n'agamba nti yesawa mulabise bana abasajja era mwenamba lagidde mwenamba dumidde mwanaddala abaana abasinga ba activists aba NUP n'avaayo n'agamba nti yesawa baboyi mwena mweyuwe ku kibanja ekya Twitter mweyuwe ku kibanja ekya Twitter mulabise jeno Yoweri Tibwabura Museveni buli kikolobero kyazakola mu butambi mu buteeke yo mutaginge abasajja aba International Criminal Court obutambi obw'okutulugunya obutinga omukulu yabadde serious nnyo nga yogera ensonga eno ate nga kye kituufu mwatu omukutu ogwa Twitter omukulu amanyiddwa nga akyasinze omusimbi mu nsi yonna amanyiddwa nga Elon Musk woba oyagala okwogera naye mwatu ku Twitter omufuna direct ne waba takuzeemu naye obubaka abulaba bw'oba omugamba omukulu kabejo Biden kabaani bali abakulu oba obafuna direct ku kiri ekibanja ekya Twitter era mu mbeera eyo omukulu Bobi Wine yagambye buli munnayuganda ayagala enkyukakyuka ate mwatu alabike nti yeegatta ku mukutu ogwo ogwa Twitter ku PROJOURN media buli ssaawa nagamba tuba tukuteerayo update era nga katuddeyo musengejero tukuletere story endala likinga commentinga era subscribinga.